Mwasuze mutya mugamba mutya bana Uganda mwenna gye muli gye musinziira musiibye mutya mubukedde bulungi kansuubire nti muli bulungi bannange si birungi ku sayidi z'ensi z'abawalabu si birungi ku sayidi z'ensi z'abawalabu twongere okubasabira twongere okusabira ennyo ne baganda baffe abali mu nsi ezo bannange twongere okusabira baganda baffe abali mu nsi ezo Jordan ekyaguddeyo ekiriyo obudde buno Jordan ne Lebanon bannange si birungi baganda baffe babaleka mayumba baganda baffe bakama baffe babaleka mayumba badduka bo ne bagenda ne babaleka mayumba yesterday but once waliwo ebulire eryafulumye prime minister omuyavuddeyo n'agamba nti bakadama basobole okubafulumya bakadama basobole okubafulumya abasobola okubafulumya baddeyo mu nsi zaabwe bafulume ne bate bekikulumisa bagundi bo babalemedde naye ate babaleka mayumba kuba bo basobole okumanya nti wano bagenda kubawo bo ne baddukawo ne batatwala kadama oyo ye ne bamuleka mu nnyumba bwe buzibu bwe tukyasanze obudde buno kuba bo babeera ne gundi ebabuulira boogera kati kadama abeera e Jordan abeera e Lebanon abeera e Saudi oluusi oba tobitegedde kuba goba toli ku mawulire bannayuganda mweyunire nnyo okumanya ebitambula ku mawulire g'ezensi musobole okumanya nti ki ekiri e Jordan musobole okumanya ki ekiri e Lebanon musobole okumanya ki ekiri Saudi Arabia musobole okumanya ki ekiri mu UAE ne buli w'obeera nga gw'obyebala ogenda kunoonya bya TikTok onoonya byaki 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 ng'ebifudde mu ggwanga omwo mwoli bikulemye okutegeera mukwano ogenda kukubwa nga totegedde so ng'ate bakama bo baategedde naye olw'okuba ekyekango tekimanya muzira bo baafubutusa emisinde ne bagenda gwe ne bakwerabira mu nnyumba gwe ne bakwerabira mu nnyumba kasita akuŋŋanyizaamu abaana be babiri basatu bana ye n'afubutuka n'adduka gwe n'akwerabira mu nnyumba so bino tusooke tubiteeke ebbali tusabire baganda baffe abali mwezi ensi tusabire baganda baffe tubasabire kubanga ebintu si birungi ebintu si birungi tubeera buli munnayuganda yenayina w'oli beera ng'ofokasinze ku mawulire beera ng'ofokasinze ku mawulire gafokasingeko nnyo okumanya Jordan bakubiddwamu abasirikale baabwe basatu nabo ne bakubawo ye Abayisirayiri era bibina bina ku mawulire gyebirira bogenda ku mawulire ga Jordan obiraba bogenda ku mawulire ga Jordan obiraba gyebiri baabitaddeyo baganda bange ebyokwebaka mu biveeko fukasinga mawulire omanye kiki ekitambula kiki ekiriwo bakingi bazaako ki kuba bakingi bwa Jordan Abdallah mujasi n'omutendeke mujase yatendekwa abitegeera obulungi so twebeereremu n'okumanya biki ebitambula mu ggwanga ne mawanga ago okusobola okumanya kuba yo iraaka nga bwe mugitegeera bwe salawo okubasabula teyeebuuza ku muntu yenna yaaka bwe salawo okubasabula teyina gwe yeebuuza yeekubba bukubi yo kasekera ku makya ng'ekula oseeka eyagala kukubba ng'ekusabula yo kasekulota ng'eyagala kukusabula ng'ekusabula so twesabire tubeere mu kusaba n'okukkiriza nti Mukama ajja kutuvuunusa Mukama ajja kuvuunusa baganda baffe bannyinaffe buli omu yenayina waali ensi zitabanguse bannange ze simanyi kiki kitabangudde ensi Uganda tuli mu kunyigirizibwa kyokka ate ne gye tuddukira nayo yiyo nayo babalumbye nabo batandise okuba mu dduka wano jangu twekweke eno tuli eno kale si birungi okutwaliza awamu abaana abakolera e Lebanon abakolera e Jordan mutava ku baboosi baimwe ku lusegere mubabe ku lusegere boosi woni wako bati ali kujja kupama mube ku lusegere boosi woni wako bati ali kufuluma mu kujja ku supermarket amaiso gabe gati ngagakanuire otigambwa diswire bidde abaana bali e Lebanon akinandi Jordan eri edino ediri kutogote mundu ediri bibazuka mukwano toyikirizibwa na kutenduka toyikirizibwa na kukoba nti a oli kuwongera abaana bali e Lebanon abaana bali e Jordan babosi bamwe mubabere kwa kiba mubere we muti kozi bali bale kamubiyumba imagine wagenda okolera boss yaino kukolera exit
akulese mu kiyumba adduse adduse ne famile ye adduse. Where are you going to start from with these passports they hide from us? Obo genda kusirana mpaka kuulira bucham. And I expect omwana ali Lebanon, omwana ali e Jordan okusaba bosi we passport abere n'ebiwandiiko bye. Kati waba kuba bosi wo naafa nga tumanyi yateeka passport. Nga you must come back to Uganda because it's possible. Abaana bali baleka mu biyumba. Ogendo jira woti, bino vietuma guka ni tuvela ku internet, ino gere ni tuwanika. Ogendo kudamoga, mba hii bosi leronga tali kumpita. Nga kutemwe vyangu wanaba na beba kulese, bali mkuleka abana mubiyumba. They are running for their lives. Aleka atia abana be, agenda kuleka ugwe mkomba box. Tuwe rabida kwa zisasha kama ya pot pick up, unze mba gambia.